Ebale nyate mu mbozi yaffe ey'omulimi Asinga Bukedde TV ekuleetedde Fire Lubega ng'akunyumiza engeri y'obulimi bwe yayingira okwongera ku nnyingiza gye gufuuse omulimu ogumuwera ddala ssente zikyusizza obulamu bwe. Empaka z'omulimi Asinga ziteekebwa Vision Group ne zivujjirirwa ekitebe kya Budaaki mu Uganda, KLM Airlines, DFCU Bank ne Cowdays. Fire Lubega ye nanyini Fire Mixed Farm saye sangibwa ku kyalo sayi mu gombola y'Entenjero mu disitulikiti y'e Mukono ng'alima ensuku, emmwanyi, okulunda enjuki n'okulima balogo. Ono nga y'omu ku batonda mawulire ga Vision Group agamba nti mu 2016 bwe yali ayogera n'eyali agikulira Robert Kabushenga yamubuuza kyakola oluvannyuma lw'essaawa omukaaga ng'amaliriza okutunda amawulire era nti emboozi eyo ye yamuggula amaaso. Essaawa eyo natandikirawo okulima. Emyaka etano egiyise emabega. Agamba mangu ddala yagenda mu sako y'abakozi ba kampuni mwe yali atereka n'ajjayo obukadde butaano ze yakozesa okugula yiika z'ettaka n'asimba ensuku n'emmwanyi. Ezo sente ze najjako nzija neyengula AKM kwe natandikira. Najigula miliyoni 5. Nenzija nga angaziwa. Mu kiseera kino Lubega alina yiika z'ettaka 25 ng'akozesaako 9 era akuwabula ku by'oteekeddwa okugoberera ng'onoosimba ensuku ng'ebinnya birina kuba ku buwanvu bwa fuuti 2x3 ate n'obiwa amabanga ga fuuti 14x14. Ekitooke kino ng'egye mugenda okubeeramu emmwanyi kumpi okiwa fuuti 14x14 awo osobola okuteekamu emmwanyi fuuti 10x9. Agamba kirungi okukozesa nakavundira era bw'omussa mu kinnya ensukusa gisimba oluvannyuma lwa wiiki 2 oba 2 kitundu kisinze ebigimusa byembankola ki byembeera nnina ne mixinga ne mixinga ne mixinga wayita wiiki ng'emu oba 2 oba 3 oba omwezi n'ensimba ekitooke kyange. Okuta ebiwuka ku nsukusa gy'ogenda okusimba agamba kyetaagisa n'okozesa eddagala ensongo oba omusulo gw'abantu era kubuulira bw'olina okuguteekateeka. Bwe nguleeta awo ne nguteeka mu pipa ne ngongeramu ku tuzzi otutono n'ebirala bye nteekamu nteekamu kamulayi n'ebintu ebirala waliwo ebirala bye nteekamu we nguteeka ku bitooke kukola ng'ekigimusa ate guta n'ekiwuka. Ku buli kikola alekako ensukusa emu ne kimuyamba okufuna amatooke amanene era ng'agatunda mu kiro n'afuna okusingawo. Ettooke buli bala mu kiro senga obeera otemye enkota zo nga 7. Bwozizza mu avirage ng'otundidde mu kiro kumpi buli nkoto oba ogitunze emitwalo 4 n'ekitundu ennene ennyo n'entono ennyo nze nfuba okulaba ng'ekitooke kyange kino gye kiva ensukusa nzijjako. Gwakozesa kalimbwa w'enkoko goberera bino. Ekitooke tukiwa buli sizoni ebbaafu emwemwemu. Lubega abika olusuku lw'ekiseera kyonna ne kikendeeza ku nsimbi ze yanditadde mu kubikoola. Okubika kuyamba ebintu biringa 3. Ekisooka okozesa abakozi batono. Ekyokubiri kikuuma amazzi mu ttaka. Ekyokusatu kikola nga maniwa. Emmwanyi z'alima za kika kya kolono kati ng'endokwa azazifuna okuva mu gavumenti n'emmengo mu nteekateeka y'emmwanyi terimba era akuwabula bw'olina okuzisimba. Luusi osobola okusimba fuuti 2x2 oba 3x2 wansi 2 waggulu 3 oba 2x2 kisinza gwe okoze eki n'oteekamu gundi ebbaafu 2 ezamaniwa. Okufuna emmwanyi ezirina emiramwa eminono bulungi Lubega yassaamu emizinga gy'enjuki egyamuweebwa minisitule y'ebyobulimi okuva mwezi ogw'omwenda okutuuka ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde agamba yakungula kiro 13 ez'amatooke nga buli kiro yagitunda nusu 14 nga kino kitegeeza nti yafuna obukadde 4 n'emitwalo 20 olukungula olwo. Nakungulanga kiro 13 oluvannyuma lwa wiiki 2 nga nzitunda 14 nga kiba kitegeeza nti omwezi nafunanga kiro 6 omwezi gw'omwenda gwa 10/11 kati okuva mu January gatandika okukamu nga nkungula kiro 15 omwezi ate era nga ntunda nusu 9. Zoe Mwanyi asifunamu obukadde 20 songa obukuta ate abuusa mu nnimiro ne bukola ng'ekigimusa. Outtani yange nungi nnyo okutegedde
kati mu 1,500 nsobola okufunamu 1,300 buli kilo njitunda kakaga lusanvu kakaga lunana. Business eno ajagaza n'abaana b'engo mukolo yagenze bukalasa akuguke mu byobulimi. Ebanga limaze mu kulima abaana bange mwe basomera ate mu masomero amalungi n'abaana bagenze bukalasa kubanga baagadde okulima by'enkola kati bagenze babisome ebukalasa. Lubega alina abakozi 7 nga banabasasula okusinziira ku mirimu gye bakoze. Kubanga enjuki omwaka nzifunamu 8,000 balugu omwaka mufunamu 2,000,000. Emmwanyi nzifunamu 2,200,000. Agamba nti abakozi abasaasaanyako obukadde 2,500 buli mwezi ate eddagala litwala 300 ebigimusa obukadde 6 ate nga naye yeesasula obukadde 2,200. Lubega agamba nti okusomoozebwa kwa Asinga okuba nakwo kwe kw'ebikozesebwa ebitali ku mutindo n'ebbeeyi y'ebirime ekyukakyuka n'asaba gavumenti okubaako n'ekyekola. Eddagala lya bbeeyi, ebikozesebwa mu kulima bya bbeeyi ate bikyupuli. Nkubiriza gavumenti efuba okulaba nga eddagala eriyingira mu Uganda ng'eddagala ttuufu kubanga abalimi bali mu kuvaamu lwa ddagala ffu. Aluubirira okwongerako okulonda ente z'amata kyongera okusitula ennyingisa ye. Njagala kulunda ku nte kubanga omuddo ngulina naye sinnafuna nte. Bwe buzibu bwange. Sulaiman Motebi yakusakidde ekkulire lino.